Ngenda kuzo mwezi 5 August w'omwaka 2022 mu ggwanga lya America batandika olunaku olw'okwambala ng'obuwala obutono obw'omunda nga n'olwaleero bannansi abasinga mu ggwanga lya America bakedde kunumba butemu mu kibuga New York nga bagenda maaso n'okwolesa emisono gy'obuwala obw'omunda wadde nga abasinga ku bannansi mu ggwanga lya America bagenda maaso n'ebijaguzo twagala okulaga amawanga ag'enjawulo gano nga gali ku njigo yeegweza kutulwamu oboolyawo n'okusaanirawo ddala mu myaka 2 egijja erikulembedde mu gano ly'eggwanga lya America okuva mu myaka egyayita entalo ez'omunda awamu n'oggugula na kwali kumaamita eggwanga lyonna era kijjukirwa nti entalo zino ez'omunda ezaaviirako endagaano ey'awamu eyagatta amasaza ag'enjawulo mu ggwanga erya America era eggwanga lino ne lifuuka Federal State of the United States of America. Kinajjukira nti mu mwaka gwa 2012 amasaza 50 gabaga omukuku gw'ekiwandiiko nga mu kyo mulimu emikono egisoba mu 65% ng'abamasaza bano bali baagala kwekutula ku ggwanga ery'awamu erya America mu kyo batandika enseeza etengeredde. Amasaza agaakulembera enteekateeka zino kwe kuli Alaska ne Texas wadde nga kino tekyagenda maaso natera waliwo ebiraga nti kino kisobola okutuuka olw'ensonga nti enjawukana mu ggwanga lino zigenda maaso n'okulanda ng'oluyira. China ly'eggwanga erisingamu abantu abangi mu nsi yonna nga ku bantu abawera obuwumbi 7 okwetoola ensi yonna China erinako abantu abakunukiriza obuwumbi 2 kale nga lino eggwanga lye lisinga n'eggye eddene mu nsi yonna. Ebyenfuna bya China bya waggulu nnyo era nga bivuganya nnyo amawanga ag'enjawulo nandibadde guno guli gutyo China erina ebizibu bingi nnyo ebiyinza okuliviiramu okusaanawo. Ebizibu ebisinga okutawanya eggwanga erya China bisibuka ku nsonga ya butonde n'okubukuuma era nga bannansi mu ggwanga erya China abasinga tebataatira butonde songa ne gavumenti egayala nnyo okusobola okukuuma ensonga y'obutonde. Emigga n'amayanja kuno gataka amazzi n'ensulo ebiri munda mu ggwanga lino erya China byatandika dda okukyafuwala emyaka egiyise olw'ensonga y'amakolero amangi agali mu ggwanga lino gaggula emidumu n'egikulugusa obukyafu okusiba ng'obukyafu buno buli mu mazzi gano. Olw'ensonga eyo kirowoozebwa nti bwe gunaatuukira omwaka 2023 munda mu ggwanga erya China wanaaba tewakyali mazzi mayonjo agayinza okunywebwa bannansi. Ebibalera biraga munda mu ggwanga lino nti abantu 25 bafa nga bano baba tebannatuusa myaka gya kufiirako lwa nsonga za bukyafu obufumbekedde mazzi. Alipoota eno yafulumizibwa banka y'ensi yonna wadde nga munda mu ggwanga erya China teyafulumizibwa mu butongole era gavumenti y'eggwanga erya China efuba nnyo okusobola okuzibikiriza alipoota eno ereme kusaasaana mu bannansi wakati mu kutya nti wayinza okubeerawo okukyankalana okuyinza okuviirako gavumenti y'eggwanga lino okusaanawo. Iraq ggwanga erisangibwa mu kyondo kya Buwalabu Saddam Hussein ye mukulembeze yekka era asobola okutebenkeza eggwanga erya Iraq era nga wansi w'obukulembeze bwe obwalimu okukozesa omukono gw'ekyuma tewali munnansi wa ggwanga lya Iraq yavangayo okugezaako kuwakanya bukulembeze bwe n'okwagala okuleeta obwannalukalala munda mu ggwanga lino. Okuva we yattibwa mu mwaka gwa 2016 December nga 31 eggwanga litaagulwa eggwanga liggwaawo era nga lyekutuddemu ebiwayi 3 okuli abakaadi abali mambuka abasunni abali mu bugwanjuba kwosa n'abashiya abali maserengeta g'eggwanga lino. Embeera eri mu ggwanga erya Libya efaanani ya ddala eri mu ggwanga erya Iraq era ng'eggwanga erya Libya lyalitwala eri abayitale okutuusa mu mwaka gw'1951 abangereza bwe baligattira awamu oluvannyuma omukulembeze kano Muammar Gaddafi yajjawo enfuga ey'obwakabaka n'akulembera eggwanga lino mu Bwaseruganda. Okuva kano Muammar Gaddafi we yattibwa mu mwaka 2011 eggwanga lino teriddangayo kuteereera lwa nsonga nti lirimu ebiwayi 3 nga mu bitundu ebitasobola kukkaanya kwe kuli ettundutundu lye Tripolitania eriri mu bugwanjuba bw'eggwanga okwosaako eriri mu buvanjuba bw'eggwanga lino eriyitibwa Cyrenaica n'amaserengeta g'eggwanga lya Libya waliyo ekitundu ekiyitibwa Fezzan nga buli kitundu mu ggwanga lino kikkiririza mu bukulembeze obwakyo obuwangwa obwakyo awamu n'eddiini yaayo. Kano Muammar Gaddafi ye yekka eyagatta ebitundu bino ebisatu n'abifuula eggwanga erimu era ng'okulwanagana tekwaliwo wansi w'obukulembeze bwe obwalimu obwannakyemalira.